nini nini ku mukukula tude kukusoma wa kusoma kwali kutya we soka ne kunyumize enkula yaffe ubisere bi wali webise twa pambale mpale ebipale kale ewero manye ewero ya mukono nga gwenga nawe gutinga tenga chinu wanenu amatako nga wanu wali wetuli na wali achitegera yembere de twa kuja mwe yomuchalo baba ye katugenda okulabe sawa zino nyamba de kenne nga tonene mbali manyo bulambu achukamu za mukama. Aho yidi ko wero. Boka. Katiye wero twagenda na yeri mugondi ko pozi grazing goats bakita mu Uganda. Twagenda okulunda. Okulunde mbuzi jaja yali inembo yali mulunzi mulungi. Ye oko ku Christmas okusala mbuzi namba ne tujira nga tachina mbuzi. Babane wetu chaza omundu ewa kane tujisala ne tujira te chine mtu te yachina mbuzi. Ya ndeleti jaja na yenga. Today kusoma otandikira okusoma. Kati okusoma na ndikira kusomero kuka kanasa libali bakaita nayi njali jukira kalambo abamu batandikira kusoma batekao business ne business je zigwa gwe wao gamba batandikira dichaliwo ha business what dichaliwo ne nasale je nasomera kweje baita kalambo sijukira ni chali nayo then akati kuvaa unengenda nintandika primary najitandikira kusomera je baita Kisinga SDA eri mu town ya SDA nasomera wao from P1 to P7. Kati wena mala P7 nengendo of course for high school gundi. Soko lindeko. Wano kuchira chia. Bali itabate ya isomero? Kisinga P7. P1 to P7. Hey. Bali itao Kisinga SDA. Kisinga, au kuchisinga. Chicho singo kujukira wo. Kisinga wenzi jukira wo. Chenzi jukira wo. Abasomesa abamu mbajukira. No number moment hiyo joso kuga noga obamu okay. P3 no kuna kugundi mo P when I ingira P5 P6 na baina ichitibwa chebamba kati nali head boy in P5 P6 then P7 I was ziti they call it HP head prefect chenali then waliwo obugundi bulabwe naingira mao like mu naingira ko music na music wesomero na mukolako music and drama bino ngebe kitegera yes then when I completed my P7 of course to wakuba kumsomesa te walwana ko kusomero ta akati nze olaba ne gundi ezo ko egundi bibitiba bibamba musomero sesimbangawo just gundi administration ya tulanga netunula mbana bali kusomero ni banonda bulonzi ekitegeza nali mwana mulungi mu somero ngo ine mpisa ne mpisa nga nichikaka mu kibuku kati yao kitegera yaman aha tude ku secondary aha kati secondary naye chenira bidde yadde nali nyambale bipale pale biki okimanye ndi nze nakula nywa mata wajajja Hey, nakulira ku matasebo. Tumira kumwe naba kulire wajjajja. Aha. Wajjajja nali kabaka nali mulangira. Kati eche gundi secondary nengenda kusomera baita Bwera Secondary School. Bwera Secondary School lisangibwa mu western part of Kasese district. Ya we nasomera secondary yangu. Ya senior 1 senior 4 whenever oninzi je kampala ninda tetunatuka kampala au wenyini kubwera secondary school kati kubwera secondary school usina cha manyi chinakolawo just nasoma somi bitabo byange sage na mbindu bya bukulembeze byachi ya was just myself era na oto to ina fujo lyo gamba ntibana nche nakola le kusoma kati fujo lyo nakola kusomero na lini na olabe mvili zange zino Ninengeri generally nzi tweeting am. Nga solo kubera ne mvili nyingi ku mutwe, nenga tushobola kukitegera tenga ndi musomero. Katirumu nali twali ku gundi hostel, nga tugenda genda mu Prems. Manyi even nga after school nali nino kunaba mu mutwe, kubanga nali nozi kumanga nyonjo. Kati bisere bisinga nazina banga mu nenzi kula ki? Nenzi yimusa nezi yimirira. Kati one day nagenda kuingira mu prep nga sitegede teacher mwali teacher yali azinze nagen ebisele bisinga nazikozisanga kusumbwa abana ruse like kubera crazy stubborn na ingiranga mu prep nenzi bikula kone zija ku chihudu kati abana ne wale mviringa chi nga nyingi kati atewe mbera musomero ngala basina mviri
kati waliwo lunaku lumuna najja nenkola ki nenzi kungumula kumbi tiche yali ayingidde nga mwali lunaku longa simulabi atewe nagenda otula nali ntuddenga wano ticha ngalinge wali samulaba kati nze we natula abana ne batandika oseka nemanya andikali bibya bulijjo ba manya okubikola ne bakola kino baseka kati kumbe lero chikulide kumbe kati ndide wenjuka wendi na batija master tiyanyega yasigala mu bibye ne tusoma tiyanyega ne chigambo nechi tumala preps ne tugenda tweba kane tugenda kumacha era kavili kangine nkatereza nga wikabira bulina kunengenda kusomera kumbe yali agenze kundo pewani wa senior woman ate senior woman yali atusomesa geography. That was senior too. That was senior too. Senior woman, but the manya kwasa ganyaba na bawala. Yes, na yenga wewe, obasi manya wewe yagena na chogera mu admin. Kati yes senior woman. Already yali amani. Chisegera. Ate kutugambe yali ava mukundi kukaroke wafe. Already nga amani family jenva mu. Kati ngo mundu atalubuvuna nyizibo kumanya no mwana chichi. Yali ino kola chi. Cheku atira mu. Chidabika senior master yali takola chi. Ngatali so close. Atenga wadeni kati atesini actually ni wadeni na yeye yali so yeah so kati yaja natusomesa lesson year after break it was before break yali atusomesa geography otwa malosoma na ambita kati nzo wongo ne omutima ne kugamba wali omasi akola bechi lolo achi bakuyise wali twali twina ka bali balina ka akakatunda kagundi kapati we batula abasomesa wali wakayembe twali akapaka twali twaka tumakayembe the moment they call you to kayembe manyanti awozi bazigendo kunyoka kablaza abantu ala mukawe mukayembe nentuka mukayembe buli teacher already they already informed buli teacher yajanga nakwata mutogwa nginakola bwati aje ogundi kano ogundi okuva engalo zivayo ne gundi ne chiviri engalo zivayo ne chiviri kitegera mganda wange enviri bazikwata mune bazisumu ne bazidezo none zimina zivera wezi abana ne batia bate bachikiriza ne enviri zenga na wezi to atenga wabalaganga ko mu plepu man just manyandi yali sasage kati to abana mu watu kamseke lwa to kola efu jona afuna yo ka girlfriend bichi echo at echo chali chitya man girlfriend ku kati bu girlfriend yo man rusi na ibindo bina limbitia kupanga nze mami nakula ne mama ngambulirira bulungi era ne no buddo bumwe nafuna ngo bulungi ne muze wange tatu na mtata yali ngamba obango okukola omusango nanofunisa omwana wabandi olubuto manyandi oba somero lyerabire ogenda kukola ki ogenda kutandika amaka ogenda tandika ogenda fuka muzadde kya tugambanga kati nga ntya naye nga bubibi wabeeranga kati ojete Kampala awo wenyini nyini wetugenda tandikira katukomeo dakika ntono nnyo trabe atubulirako ajate Kampala omuntu straight away from Kasese to Kampala ajatya getting back to you.